ekyogero ekyokubiri odi yesoose tulabye ekyogero ekisooka kyokka ebyogero bino bitambula byegoberera kyokka buli kyogero kirina eddagala ery'enjawulo kyokka mulimu eddagala erifaanana eritambulira mu buli kyogero n'osanga ng'ekyogero ekisooka eddagala erimu eryabaddemu olusu olisanga ne mu kyokubiri nti waliwo eddagala ddyo tetuyita mutasubwa nga buli kyogero ojja kulisangamu kyokka eddagala eddala lya njawulo okusinziira mu siteegi omwana z'agenda atuukamu tubannyonnyodde ekyogero ekisooka ne tubawa ekikolo n'eddagala katwagala tulabe ekyogero ekyokubiri ekyogero ekyokubiri olina okufuna olweza n'ebbombo era nga twagambye nti omwana waba muwala bamunyigira ku ndagala za nnabuzaana ndagala za nnabuzaana zezimu ku ndagala eziva ku bitooke kitooke ekikulu ekiyitibwa maama nakitembe bwaba mwana muwala nakitembe yasooka waggulu ne kuddako ensowe bwaba mwana wa bulenzi nakitembe yasooka wansi waggulu ne wasembayo ensowe kakati endagala ezo bazibabulako kko n'olyoka oziteeka mu bbaafu tugambe obeera mu kibuga bwoba obeera mu kyalo endagala ezo bazizizika essaaniko ne zikola akannya kyokka oyinza okuba obeera mu kibuga endagala ezo z'oteeka mu bbaafu n'oyalirirako olweza n'ebbombo ng'olugye mu kyogero kubanga balufumbiramu kakati ekyogero ekisooka tukirabye kiyiibwa oluvannyuma lw'ennaku nnya kati ekyogero ekisooka bw'omala okiyiibwa oluvannyuma lw'ennaku nnya fumba ekyogero ekyokubiri ekyogero ekyokubiri funa ekkajjo ly'enjovu bw'omala okufuna ekkajjo ly'enjovu ebikoola byalyo funa ebikoola by'omwoloola bw'omala ebikoola by'omwoloola funa ebikoola by'omuwaawa oba akawaawa bw'omala funa funa ebikoola by'omugavu ebikoola by'omugavu bw'obimala funa akatuntunu akatono bw'omala akatuntunu funa akatakula akatuntunu akatono ojja kufuna ebikoola byako akatakula ojja kufuna ebikoola byako funa akaddo akayitibwa kajiri omugaso gwa kajiri kwe kumalangawo ebizibu ebisobola okutuukirira omwana oyo mu bukulu ng'akuze oba katangira bizibu akadda kayitibwa kajiri kabeerako otusigo otweru bw'omala akadda ako kakajiri funa akaddo ke bayita nakayaayaana bw'omala akadda ako ofune ekifo abakazi ebikoola byakyo ofune eddagala eriyitibwa luwugula oba muwugula ayamba omwana okumuwugulangako ebizibu mu bukulu bajjukira ennyama eno nto buli ddagala ly'omunyiga lyegattira wamu n'ennyama n'omusaayi bw'omala luwugula funa ekikuta ky'ekikajjo ky'olonze mu kkubo nga tomanyi yakiryako bw'omala ofune ekikongoliro ky'otamanyi yalyako kasooli ofune omuddo oguyitibwa namirembe ofune omuddo oguyitibwa mukasa ekyogero ekyo kiteekemu obusoggo akatuntunu akatono kateeke mu kasoggo akatakula kateeke mu kasoggo era okole akasoggo akalimu otukoola tw'olumanyo n'otukoola tw'oluwabula mu kyogero kino teekamu eddagala eriyitibwa omumala oba omumala nsonga omumala
baguteeka mu kyogero kino. Obusoggo bwe tukoze tulabye akasoggo akatuntunu akatono, akasoggo akakatakula. Omwana bamutonyeza mu kamwa, amatonda abiri kubanga bamuwere omukomya ku matonda abiri. Omugaso gw'ebikola by'omwolole ennyama eno ng'ekyali nto, obutalumbibwa birwadde lwadde gamba ng'ebyawayirindi. Waliwo abaana abazaaliddwa ng'aliko emisale, oluusi maama we aba yalya nnyo ebikajjo. Omugaso gw'ekikuta ky'ekikajjo kwe kugema endwadde ezisumbuwa abaana, gamba nga ezibagwira oba eziyitira mu mpewo gwe z'otayinza kumanya. Ate ekikuta ky'ekikajjo ne kimuyambako okuvaako olususu olusiiwuukirivu oba olusiiwuukiridde. Ekyogero ekyo ekyokubiri kirimu eddagala erimu lye tulabye mu kyogero ekisooka, kyokka bwe birina okutambula bwe bityo. Buli kyogero ogenda oyongeramu ebikolo ebitaabadde mu kirala wadde ng'ebyabadde mu kirala ne mu kino mwebiri. Era ekyogero ekyo kiteekamu ekifumufumu n'okiteekamu akadde akayitibwa akasambira nnyuma. Akasambira nnyuma kalina amannya abiri, abamu bakayita omuzimba ndegeya. Twagala tuddemu kubamenyera eddagala lino mu kyogero ekyokubiri nga tuliva kumu. Akasambira nnyuma ke kazimba ndegeya. Omuddo guyitibwa kajiri, akatuntunu akatono, ebikoola by'omugavu, ebikoola by'omuwaawa, ebikoola by'omwoloola, ebikoola by'ekkajjo ly'enjovu, ebikoola by'akatakula, ebikoola by'akayaayaana, ebikoola by'ekifabakazi, ebikoola bya muwugula, ekikuta ky'ekikajjo, ekikongoliro, namirembe, omuddo guyitibwa mukasa, ebikoola by'olumanyo, ebikoola by'oluwabula, omumalansonga. Kyekyogero ekyokubiri. Kyokka singa owa omwana ebyogero bino mu mitendera gye twogedde, mu maaso ayinza obutabonaabona nnyo na byogo. Lwaki ennaku zino abantu baweebwa nnyo ebyogo okusobola okufuna emirembe nti tebaafuna byogero? Ekyogero kye kivaamu ekigambo kyogo. Omuntu addamu n'anogera ebikolo, anogerwa ebikolo 99 okusobola okuggyayo amaanyi g'ekyogero ky'ataafuna. Abamu bafunayo obukolakola ne beekwasizaawo nti bakola kyogero, ate abamu ne banaaza abaana amajaani. Kale nno omwana mu maaso gy'alaga tewaba mirembe. Ekyogero kino bwe kiweza ennaku nnya kifulumizibwa ne kifugikibwa ku kitooke. Bw'oba wa kibuga ekyogero kifulumya n'okiteeka ku bbali awo, n'ofuna obudde n'okitwala mu kyalo ekyogero ekikaddiye. Akati twagala tulabe ku kyogero ekyokusatu n'amakulu gaakyo, era nga mitendera gyonna olina ofuba okulaba ng'ogigoberera. Kubanga ekyogero ekisooka tulinako bye tunonoozaayo ne tubiteeka mu kyogero ekyokubiri, ate ng'ebimu ku byo lwaki kino sikiwunzikira wano? Kyogero ekyokubiri ka nkiwunzikire wano, tugende mu kyogero ekyokusatu. Kyogero ekyokusatu tukigenda mu odiyo eddako, weewaawo yenze omulangira Jjuuko Nnabuddu.